Nanyinirubuto. Kali akasomseka maso dabi. Abategeza maso darling. Amaso gulori. Maso daring. Daring. Yeah. Ebola. Mbanga siwa sede nzo mokubo Ala mfada nako wa nzo kubula Oh, omusaji ya kawoye wa samadizi Waliomu tegedeko Waliomu la vieko Simula wangako Hee Batuba nga tumukuzi gira mufune mwesi sinkano Nga bantu abakulira kumutio gumu kuchikole chimu Wani chetaze Nyezo wakuta chetaga Oroeso Nti waliwo asola okupata scania na juulira wezito tufunde yeyo bana chikonyego Fredi wange ngamba biwambuye ngamba biwambuye mani ngai chikonyego Fredi nda sugana barisa somola bagaletu basabana banyabo katwangu wotu baletu lewo mutelevu nyo kumudigido ero mutigido ngaku kutwesibako obanodala search spices era bakugama omutigido guno atuma chino chitubagamba tuberenga tweteka Tuka stressing wa sureli Ante kuba kudigida Kati wanabana kaba kwayanyu lienga kwa kubozako Ngabaita mumu digido Ngakukutu sibu wako Search spices Abakuli na kanzari asante Asante mchuzi mixi Asante coffee Ne asante tanga usti Enango sumulo kubifuna Kumaduka kakuli okumpi Mutele funye wana fabas Awaseki spices Waga watu wakuli de akanzari Aka asante mchuzi mixi Aka lunjinyo Atena dela mkola Enva ezafe ezawa no enganda Emere enonjinyo enganda Chinyewa mkoko Nyama yanguzi Chona shosa ze woku wangu Fumbago kaso wangu uri langa weta aga akanzari Wana oketa agira Nonya akanzari aka asante mchuzi mixi Ngakaka kasuwa abebio mutindo Aba UNBS Keka number one Elanga tuliza kusanga akanzari Kalala kakafuga nyako wadokubele Anga kakasembele na Tumalaga kulagula binzali vijakula za bantu be uo Tumalaga kulagula binzali vigena kubanga temi njiza bantu Mwame mama ya fumbe vichine mcha tegele kika Funa kanzali ya kanusu chukumi choka Kwa gamba tinami funa mpola Tuna wewe gambi lanti gotoja kufumba mele woma Akanzali aka asante curry powder Asante mchuzi mix Kutelefu nyo katusangiwa maduka agatuli okumpi Wono wono wabeloli mkwano Akanzali ya kuja kubanga te okafuna Kazi toya burunji nyo supu Tuweta aga kubanga te ogula okuro kuteka mu Na te bobango ya gani kachaya kwa mwene Oso kufuna asante coffee wa asante Ntanga with tea Batu tute mkudigida Elanga mwana mwala isti ya sosemu Isti buwaulira Akatundu kano Nekiwe langa tukamua abule utelevu nyo Mkudigido kwa tulamu Guta ndika wegu chuna Bela free It's a good darling It's a good darling It's a Mwana mwala narioka abiranga rumba Tuetekese isti Basi netutura Isti mbatumirako Mikwano jange mwena Manyinti katikwe muri Mwevali nyo kunjagala Avantuwe kasiso Mwevali nyo buwagizi wamwe Avantuwe chikondele Mwevali nyo kumpagira Mwena mbagala nyo Netubile munjade muntesemu Sijaba swazamba suwiza Ngendaba imbira bulunji Temuja wakalimi Vambi munyelele kusimba Mwena mbagala nyo Mwevali nyo kunjagala
Na. Funye tu mwana mwala isi tugenze kakati mwana mwala bagale tobye. Mhm. Era naye wati agenda kudigida. Bagale tobye tugende. Tugende mama. Embera ya COVID abasajja chebatu kuzi fena bali mu family kati tulera abana obudde w'emisana aba social distance ato budde w'ekiro zero distance abantu we waffe mwena bagala nnyo naddala ba boda kayunga stage ne bale na masuba lodi Tusene kasokwe kawongo galilaya Naziko kanguru miramba gala nyote mufa kusimba Mubile ponze kwenti unongenda mufontola Mutobye tubye Sinya musako Namukatiza mateka aga gubelira E aga gubelira Ekiro zero distance awo nawo natuchakuwa ko kugundi yabo bayetegeka ba bali mukusonda bako mukusonda ogenda kula ba agenda kuba munne tubaje mujali butubatwalirawo mukolega microphone Jaribu soko no zeko gani tuna tuninga tivuka mtu wajali kunyimba za mwanisha ndio maso kakasuka yale chereja ili kulira nyawo osoro ko nza ku bintu genja ulo muri mamere ebisoro ebijimsa ensigo edegali ebiuka ebime ikosoba mbulimi atene bya binji nyo mobira memba wa ifamu ina points of na bloke na muduke lyo ili kulio kompi okwebulira ku bintu kakati no mensongei Goi na ina chota kubanga te omanya kubinko onto mkwatagana ne wifam osoro genda ku prime agro supplies in fumigators mu container village oba osoro kubanga te obakubira ku note msavu msavu mkaga note mwenda 10 chenda msatu ku note msavu msavu mkaga note mwenda 10 chenda msatu oba osoro kwegata ku wifam gokosa obaka oba sms ogenda bugenzi msimyo osindikira obaka note kama chigambo join Duka 4. Chigambo join chili J-O-I-N. Duka chili D-U-K-A. Ni number 4. Osenika kumukada. Satu, satu, satu. Ate osoro kubanga uwe gata kumukutuguno. Okwe wandisa kuwifamu kwa kwelele. Iranga tuina simbizo na zuba oteki doksa sura. Tugaze mkulega microphone kakano. Kumutendela katinga guno ogwo kubili. Aba nabatulo zako ate kuruimba re olupia. Raba sasa okubanga te atuletera era atsokola mukalaini katunga ati katutuletere tulabotana agendo kale is lega microphone isti asoseko isti olumo kuwa ngolumira umu Enyumba yoneri wansi akasoli akokagana katya kakati kankunga abantu mubeleko kale bikambi imbachi litenga chali Jukira mwoso kwa wala laini oteke doku mela mwo oteke rikika Oye isti ya tika kati Baga ya tobie Nzono Hama chala benzi Teba kwe sangendo Mwave yona kuma o Orona sinda Ba oro mugamba ko mbwesa ke zindi bubi omugongo gono kimala Tukira wala obye murupya Eh Sikenda bali sayo no mulune no gumu Siriwa Anthem Kwanu kwange tikano ke kasera kechi tuko Eh Eh Ansemu etisako bana fera kasori wa DK abakugamba mukwanu gwange ntino season yegenderera season yegenderera gune yagalo kubanga ato siga wandibadde ngo siga kakati okufuna ate kasori omulunji aweka eminwe ebiri kubanga season yewedde abasimba kasori wa DK bwe bato obujulizi bwe bato wa ngeminwe ja kasori minene dala atenga munange baweke Mbezi keri kwa gudomwa na hoima. Tuanga yako kwenye zako kwa.
ayagala okubanga wegulira ku kasooli ono tulina kasooli owa DK 83 akulira munna ku 9 nga teike mwe vamwe sawa na mubiri DK 77 akulira munna ku 10 ona vamwe sawa na mutano ate DK 98 akulira munna ku 10 eranga weka eminwe ebiri ebiri nga yika evamo ensawo ana mubiri gwe ne yetaze kasooli ono genda ku maduka ga faith agro inputs mu container village mu masogo mulyango gwa Cooper Complex ate kwentebe road mu masogo ga Jed okulira na amaduka agatunda ebyobulimi mu gwanga kakati osoba kuya ku notes musanvu tano emu chenda musatu chinana munya chinana mumwenda ku notes musanvu osemu isti ya jirina era isti ya tukubuza koka koka koko no koka afem Nari ntambula byange nesanga omusajja nampe namba ya simu nambuzo obera ruddawa ne mugamba mbeera mu ghetto Ono isti arabika agenda kujirawo bakate yo anthem yo anthem erimu kaducha ka akajifula gundi Anthem. Lwali lumu nze nali nfuka ensoloso zinze yannuma ne ndeeta obusandi bungi ne nkuba enduulu ne nkaaba abanyamba ne badduukirira Abaana b'obuwala abali eyo muwominge muwominge akaseera Bande eminyama giri wano kigenda okwetunga gyokka Akaseera k'okuyingira ensi temwerabire n'ensi talina nnyiniyo Teriko Omuntu abala yagitandika n'agifulumira wano mu maziga amayitirivu Gwe n'ogiyingirira wano Kasita owulira olinga munafunafu olinda bulinzi luyimba mwagenda Banyumbadde mu ntawaanya ate nze sinda okwewandisa kwampitako ate bikoze bitya kati ye ssaawa Okuyitako tekulina Tungula omuntu ku musito Tungula uliriza buwulirizo mwana ko ulira nti munafu ine yo yayinza atyo oluyimba olwangu bwerutyo ng'owereza nti oyo mujjayo muwala oluyimba kati ng'olwo olabikako mujja kulabikako ku mutendera oguddako ng'omutaayiza onoomujjayo t'omujjeeyo muyiribe awo anthem olw'okuba tizibugumye bulungi tuba tute na mu kituku kubanga anthem okucamuka eteekedde okubeera kakyowulira nga tuyigirize nti aya eyonka ngeryo kigenderawo mu kituku kati baleeterewo kakati mu kataka ate tulumbe Okulima nze kuntamye Ebintu by'okulima mbirabye nze kati byambwa Nendowooza ababifunamu oba babikola batya Nze siri erabira okulima okwo bwe kwankozesa loosi Nenimayika nekungula ensawo yali emu lwakuba kyenzudde okulima kutamya abantu bannange buli ky'olimako omusana ne gukyokya bubi olwaleero nasuuze mu digito mu kidongo era nze kati gye nva ne ŋŋamba nkole kyate kati nga ndaba omusana gufuuse ensonga ne ŋŋamba kanzireyo neebaki nga ndaba nti ekyokukola tewali naye nga kyenzudde ebyokulima bitakusinga buli ky'olima ne kyokebwa omusana nze kati nkoye bannange kyenzudde ebyokulima bitakusinga buli ky'olima ne kyokebwa omusana nze kati nkoye Kyenda bye kankole ku mirimu emirala bino kambiveeko ebyokulima biri mu nnyo kibooko era nze kati mbivuddemu ebyokulima kambiveemu kati nze era ngende mu manda bano abagula tebafaayo kuba nkimanyi basuubuzi n'olumu baleeta mizaani nga yagisiba n'ekubba bubbi mizaani zimanyi nnyo nze zikuba nnyo zimanyi nnyo nze
wano bapi mane bijanjalo kilo zyalanira yanziba nyo zempulira nkoye yakati nnumbye kibuga nnumbye naye nga kyenzudde ebyokulima bitakusinga buli kyolima nekyokebwa omusana nze kati nkoye banange kyenzudde ebyokulima bitakusinga buli kyolima nekyokebwa omusana nze kati nkoye. Bila mpozi ngati achita mzakale Omwaka guno tegede tugende nyabo tugende mwendi Pa wamwe bagale to byenzuno sonze mva kitimbwa bale ugere ekindese wano zize mbagambe abami mususenyo na mokusowa ogenda n'omuwaka gali n'akavuga ne kamutu yanyo kukira olubimbi nasobera kuli okusinga n'enfudunga n'olusiita kutuuse ku lusozi gyolaga wenna watuyananga zinalingala jula n'okumugoba abambi akuveeko ngatata akutwale ku lusozi gyogenda wakyata akusoboze kutuusa gyolaga omukyala nefaako ebigere nempanika nekuwa nekutuziba mbyonyweko laba te wojogonda okusinga n'eryenvu nze nondekawo nga ntaawa mubaleke abamanyi okucyanga obugaali sibasobya ejo gyemirembe gyabeoli muntu yeibakakagaali kafuge oli bakusinga abaguzo giyitampanama mubaleke abamanyi okucyanga obugaali sibasobya ejo emirembe gyabwe muntu yeibakakagaali kafuge oli bakusinga abaguzo giyitampanama n'olwekyo kyembasaba abaami nammwe mugayenga ku mirondo saako emwanyi mubeere kalasonga enkoba zajjita kubanga bwebazireega ziremesa endongo badde baagala ebyo by'emukwano gw'abangi nziyo gye nnakuwulira ewaffe Kayunga gye mbeera n'efumba ebiwoomera abakulu mweraba ndikomawo olundi ne tuwaya mubaleke abamanyi okucyanga obugaali sibasobya ejo gy'emirembe gyaffe buli muntu yeefuba kagaali gafugwe oli bwakusinga akawuguto giyita mpanama mubaleke abamanyi okucyanga obugaali sibasobya ejo gy'emirembe gyaffe buli muntu yeefuba kagaali gafugwe oli bwakusinga akawuguto giyita mpanama. Tikyali mbudde bwe wozanyisa omuziki neero nesowoddeyo mbabuza baami mwabaki obugaali temukyabukyanga wenna olukatyanga akagaali n'owejja n'ogweringa oyu wendusa okukira ekibaata abakulembeze mwabeewulira ffe tujja kubajjayo buli omu n'akubuulira nga towulira ne weefuula omuzibu era ffe twatudde ne tusunsula abagwanidde ovaayo kati ate kyendabye waliwo onaafuusa ensonga ye awaakana azaalawa mbuye takyasoboka bwe muteesa ye ng'awakana ddala atulema atya ng'ali omu ab'obusaale mujje ffe tujja mukubalimba ho obwabutidde ayite erinzo w'ekisompite wammanga ho ab'obusaale mujje ffe tujja mukubalimba ho abwabutidde ayite erinzo w'ekisompite wammanga ho lwaki kale muleka enguudo ne zifa mmwe ne mudda mu fuluuta lwaki kale abantu gwe tetwekyanga ne tukugyayo mbulaga anti ng'atulaba olimba olowooza otufuga otulina eno nga tukukuba amagulu nga tukulaga obuyinza bwaffe fe abadde atusumbuwa eneeruweero twamumenya amagulu kati mmwe bwe munaddeeyo ne mukkiriza okuba gyoganga lwakuba ono butakkiriza naye singa kati ali ttale kati gwe wennaali eyo twegatte tununula ensi ab'obusaale mujje ffe tujja mukubalimba ho obwabutidde ayite erinzo w'ekisompite wammanga ho
abo busale mu jefe tujja mu kubalimba ho obwabuti daite linzo wekisompite wa manga ho enyumba yone eri wansi akasoli ako kagana katya kakati kankunga abantu twegatte tulumbe bulumbi ferero tuze tumazeko anatuona atya hey tumulumbye ekivyenti namuka tumwekolereko hey guno kati tumukutte tumusibye emiguwa hey katusoke tumwebase tumuyira amazi tumusika kivooko ajja kitegeera kwe tumumala wano nga tetumutwala mu gezo lwakuba nti nno engeri omuntu gyaggibwawo eryokozesa butida negundi terikkirizibwa ekyali kiyinza okuyamba abantu ba wano nandibadde mu isubiro ono nga abakunga nangi ddaledaledaba emyolo kakufiire tankoona Baloza bali mu myaka ngeme kakati kibali nga mu myaka nga kina anansamu Aida nakawoya kati olo luyimbo olupimira muzeyi mukabi na ne Aida muzeyi mukabi abe bamu gudi ya satanga je myaka jeju kati andi ye mukabi agamba ka Aida yakafuna kato wekayi mbiro olo luyimba olo yali mchala wa mukabi Tayari mchala we mukabi azee ga na bantu bantu Netugenda wabagala eto byakaimba mukaulide glass etangala atenga gwe mulundi gwako gusoso kupira mpozi nga kapi yalinga munsi ya neimbira byaka kuno muole so akoye nyo ayaya nechebo ye sobola mwendiso tugende ohumude mukati tugende fire na akali Magalenda bya chindese lelo mbabu Magaleto bya chembuza lelo munzire mu abachala bega bangulo oba mwaba mutya emali yozunza muli wantu notwala mu bazungu no somba mu bachina no weleza omumpita sosode no muwanvu notika muli chane tulika katondo oli mulitawa soani yakuwemu jokabalira mu chikumi Bagaleto bya zefuti yumba tase abachala bafumbo mulimba nyo musoze nyo bamama mukomya ngerika abachala benzi tebagwesa ngendo bava yeyo nasinda tinze ndi bubi baolu mugambako abachala benzi tebagwesa ngendo bava yeyo nakomawo olu nasinda Wenseke zinuma nnyo ekifuba ne kintujja Bagaleto bya zevuddeyo mbatase abachala bafumbo mulimba nnyo musoze nnyo bamama mukomyawo embaliga Bagaleto bya zevuddeyo mbatase abachala bafumbo mulimba nnyo musoze nnyo bamama mukomyawo embaliga Kulira kindi bubi bekuvayo mbagambeko abachala ab'omunju oba mwaba mutya abachala ab'omunju Oba mwaba mutya esowani eyo munju laba bojiwera mwamazike baona komawo noendo tunula bibyogoyi esowani tojozeza ngeunye tumange kidoli bagaleto lyeze vudde yombatase abachala bafumba mulimba nyo
bazanya mama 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 wembaiga bagaleta byazevudde yombatase abachala bafumba muri mmenyo muswazanya mama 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 wembaiga bagaleta